Esawe eno tubadde mu weyin wakati wa bannayuganda n'abagenyi baffe okuva e Burundi. Kyenjaga okukakasa abatulaba nti weyin etambudde bulungi, abazanyi bonna bonna bali mu shape, bali healthy, medical team emaze okubakebera, era fight zaffe 12 ziri on card zigenda kubeerawo nga tulina fight mukaaga wakati wa bannayuganda n'abarundi, then fight mukaaga ezigenda kujjako ekifu kubalabi okulaba nti bakubeera entertained olunaku lwonna okuba nti tutambula bulungi. Olunaku lw'enkya tulina enteekateeka egenda kuba nnungi, security nnungi, tudeployinze okuva bweru paka munda. Tugenda tickets okutandika okutundibwa ku gate zitandika saawa 8 era kwe kuyingira. Tulina entertainment egenda okusookawo okuva ku saawa 8 paka saawa 11 bouts wezigenda okutandikira, then bout esooka egenda kutandika saawa 11 zenyini okuba nti tutandika paka bout 12 zinaggwerayo ku saawa nga 4 ez'ekiro. Okumpa program eno nti ogenda zanya ne national team y'e Burundi oyine waba bakuwadde ifu, nawulidde essanyu olw'omukisa guno gwe bampadde, era nebaza nnyo president waffe Mwanji ne kabineti ye yonna okubanga yasobodde okuwa abazanyi abalala chance, era tusabye ddala agende nga twongera chance bwe tutyo. Naffe tubeere nga at least tusobola okuba nga tuli b'amaanyi. Bwe wofuna international game bweti nawe okuzzaamu ku maanyi. Training nkoze emala okusinziira nti mbadde mu Champions League nga mbadde training kuba tubadde mu Champions League nga tuzanya from this week, then ozanya tena week down. That means mba nkoze training nga ndi fit. Nze nga nze gaita already opponent wange sina kye mutiddeko, si mutidde kuba ndaba ate nandi mutiddeko singa bade muwanvu muko yani mpadde obuzibu, naye ate ndaba musinzeko kati ni obuwanvu musingako obuwanvu, kati ngenda kuba nsika musike nkuba jabu musika simukiriza kunsembera kuba nkimanya abampi abawanvu abampi tusumbuwanya abawanvu nefe tulinga abenkana, naye ni musingako kalenji katini nikyengendo mukubya kuba musika kuvaawo buvidi sina beerawo. Bomba zoye! Bomba zoye! Biri biri! Biri biri! Biri biri! Biri biri! Balundi bawedde! Biri biri! Satu satu! Biri biri! Satu satu! Muwo mulun! Biri biri! Muwo mulun! Boxers are well prepared, but I'm also aware that Uganda Bombers are also prepared for this Champions League. Bombers oye! Biri biri! Biri biri! Biri biri!